mwezi gwa Ramadan gwalondebwa miezi gyonna nga buli mulimu omulungi ogukolebwamu Allah agusasula kingi okusinga ku miezi emirala. Sheikh Mafu Shafiq Babu agamba nti waliwo emirimu omukkiriza gy'ateekeddwa okutuukiriza mu kisiibo nga kiba kyabulaza amaanyi ekisiibo okuggwako nga tagikoze. Biki ebitukakatako okukola mwezi guno ogw'ekitiibwa mu Ramadan? Zino ensonga zaalibadde zikakatako okuba ng'ozikola mwezi guno ogw'ekitiibwa. Tewaliyitibwako nsonga zino wammanga okujjako ng'ozikoze mu mwezi guno ogw'ekitiibwa. Omukkiriza asaanidde okutegeera Allah we n'obusobozi bwe n'okumwebaza olw'ebirungi byaba amukoledde. Bakama bange mbakuutira okutegeera Allah ye yaani, man huwa Allah. Muntu bw'otegeera Allah yaani, ebisigadde byekola byokka. Sooka n'obuuza ani andagidde okusaala nti Allah, n'oyimirira mu swala ng'omanyi akulagidde erandiroodi awaniridde entunnuusi yo bw'alagira bw'ayagala agitwala. Obadde okimanyi nti bangi betwasiiba nabo Ramadhani ewedde nga Ramadhani eni basanze mutaka? Allah akuutira omwanadamu okusalira Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ng'ogumu ku mirimu egititwala omwanadamu mu jjana. Musalire nnyo mbaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yagamba Allah nti inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah n'omubaka we basse okusaasira ku Nabbi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha allazina amanu, abayimu abakkiriza, abakkiriza Allah ate nga mube yakuutira okusiiba, sallu alaihi wasallimu taslima, mubeerenga musaliro mbaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Swala bwegumu ku mirimu emikulu nga guno Allah kwatandikira okupima omwanadamu. Lwaki mbagambye okusaala? Nti Allah ajja kuba tannatunula mu kusiiba, Allah ajja kuba tannatunula mu hijja mmwe bahaji, Allah ajja kuba tannatunula mu kusaddaaka kwammwe, agenda kusooka kutunula mu swala zammwe. Mwezi guno Allah mwasinga okusonyiyira abaddu be ng'omukkiriza ateekeddwa okusubwa omukisa guno. Mu mwezi muno musabiremu nnyo Allah abasaasire, abasonyiwe ebyonoono bye mumunyiiza ekiro n'emisana. Bane Allah nga tumunyiiziza ebbanga ddene naye kyatwagala mu kimu, tumwenenyeza ajja kubanga atusonyiwa. Omuntu bw'ayitiriza amazambi n'eddowa z'asaba Allah kyayinza okutazaanukula. Obadde okimanyi nti n'ezimu ku nsonga ezigaana Allah okwanukula edduwa mulimu okubanga amazambi omuntu ayitiriza mangi. Kati Allah yeebuuza omusajja ono omubbi, omusajja ono ayenda, omusajja ono ali azaamaanya, kati mwanukule? Allah ekivaamu ngaga sijja kumwanukula. Sharif Sebunya neda ya namiyalo kulabuka de TV1 agataliko mutuntu sayyidina Muhammad nuru li badri huda mutamma.